ochali ku lifestyle mujiwele kuje mukwasaganya nilashe ko malagizo kwanga tembea tembea kusonga ngaba wabanziga wabanziga bye seka sawa zine tulumbia bufuzi naam bulumai no kunonya we yogoma ya sawa yakwa olabali yake kubatu ofenzige na mayanzi yeah. Tulino kumanya bazina abukazonna naam seko ali bulunji alhamdulillah rabbil alamin omulabi wa Uganda lifestyle okay kwaniriza nyo webale kwe kumira ku mukutu guno muongere nyo ku subscribing Uganda lifestyle ate mu sharing nyo mukutu guno banda mmo kufude chegumuli mmo kufude cheguli mugulaba anti gwa amayi mmo kubuildinze era mazima gonno gajja kuno ku Uganda lifestyle simu ya shekuma eri ku 0 8 0 7 7 2 9 2 1 4 9 0 oba 0 7 0 3 51 37 0 4 Shekuma romsomi odwe nansa. Romsomi odwe nansa na seka. Naam. Ebyobufuzi endabe nakuzinobira potya. Ya, omuliro gutandise. Tugamba omuliro gunatokota. Gunawaka. Omuliro gunawaka ebyobufuzi. Mutunulamu. Nembira basibimanyi nnyo. Naye mbitunulira naye noga ntikati biaka bibaluse. Waro msajja ono mayinja. Naam. Aina obutakanya ne people power. Buli wada dukira mpipo power nga basubira nti enzo batasa okuba engizo which people power ya amani na okiriziganya nayo yeah na ye achale mesodo funa ku card emabega kao yali wayo nga agenda kwesimba omugomba east na ye ne biitingana nti yalia ya okadenga bu okadenga lukaga yabulia okuva eri ku side ya government Niyo mgambo uli muli yake, ama niyo mtavukira nyo. Na sabadeo yetonde. Bobo inamgati wetonde ranzi, wetonde tachi? Abantu. Abantu. Ya. Ama dalo zantipi wende. Yeah. Mbwe ya genze wa mmiye mpapula. Ya. Yeah. Sick. Ya. Yeah. Tani kilao kuchwa uli yake, msaji ya foyo. Wapipo pao bagezi. Bagezi, bagezi wade kubanga. Mkuruani tuinamu ulinyiri yolu gamba anti. Oyo. Abado mulabe uo. Oba. Eyakulya amuru kwene bakomerera. Okay. Tolooza nti bwajjana kwetondera. Olwalongo osafuso omulungi la. Musonyiwe kungulu oba musonyiwe kungulu. Naye mundu osigalengo omwekengera kuba tannakyuka kati gwe webuze kyeki mukyusiza. Anonya ku ayagaya yetu wadde. Kati lero nadi mayinja bwaba yali mu people power. Nagenda mu movement. Akomyewo yetonze abafe kyeki mwetonza ayagala atake damazima gali alimba late mumuwe mpapula mayinja mukwano gwange naye si mu byobufuzi mu byokuyimba mukwano gwange lagira nankubira ku nawe yagala muva munga bane bamvudde namuvudde mudda mayinja oyinokola ekintu eki kakati awo omutwe gwe gwamuyiyeyo bongo bwe bwamuyiyeyo musajja kiyagamba Tuli mwafu mtego mchi. Aha, ya yagala alinye wabiri. Abike vitaboja. Katibu yewe ya alinye ya labi ebitimpanga bija bise ye ya kumazi. Bwe ya gendo kubuka wati na alinye kwa ekitimba cha kana ye. Ekitimpa niri kana ye. Katibu ya gendo kunyuka tatu ya agweli ngatiba mganga tuli nye kumazi. Ntinda nima nyinge na kubera simanyi jingo bero, simanyi komando mbele kungulula. Yabuka nali nya mu movement. Yagwa ne kitogo. Yabuka nali nya mu movement. Bali nya mu movement ne bamwe moro. Emoro keyo bwabera ona ajivuga najivuga agenda okulanga ate jivuga. Najitunda. Kakati baba movement bagezi. Hey. Kubanga muganda wange tamale mirundi ya ngamba ndi abo bonna bavuge moro kaza government. Bebazi wabo naba akina kusasira bakusimanyi bano bafurufiga aba bebe kulu tekuli aina kadi yayo oli muzeyi mugezi. Bakwa buyingine. Vuga ngo kowe wango teka wano. Kati yama inja na yaga la koze soru kuju kuju kanjitunde, bemalo kujitunda, ngende mba gambe, ekadi yange mujimpe ni moro kwa najitunze no jitunda, bajia kunsa asira, bampe yechi, so bajia yo sente, yena azitu wala Museveni ya gano kumuwa kadi. Bwa gano kumuwa kadi, unamazo kutunde moro kwa mwade musente mpiti livu, na duke lina haba gamba anti mumanyi. Sente bebazi mwa ya koze soru kuju kuju, nolugezi gezi. Beba mwa sente, nga duka, nga a building amangu omanyia inabadeyo ni hoteli yo jabadazimba ngeyagano okugwa kati sene zino yayagala azijeko mangu nazigula ka kataka ka mwakalala nasala wa malirize hoteli ye nagula gula ka one kusuti mpya okiwulira naga kati banambuza sente bazikoze mu kinti nazikoze biri mu mpe kadi bamanja
Bwatu keri nti banage mumpekade moloka najitunze nti ani ya government bajitunze anti bajimba. Mm. Emoloka kigamba jikuwa dekadi yeveru anti mm. atejemba saba. Emoloka tujikuwa ngako. Ti bajitunze nti wajuguzizani nti oli. Bajitwale wagulumba sebufu. Olinga agenda wajitunze wate tuwe moloka yafe. Kikife tulina kadi ngemoloka bajitwala. Eno musebufu nga akwata moto Ronald Mayinja nti owange nti ye. Mpe motoka yani. Manya mpa sente zange zina kuwade. Ntia sente. Mwolo kaleri mpai ni waguru. Yeri mpai. Ndiya mwolo sente wazikoze wazitadewa. Na maridisa kwa hoteli neengula ke suti. Neengula kwa netaka. Ntietaka li wagura koli impe. Ne hoteli jimpe. Mjira kwa chitundu. Mjira boenti ne boenti. Zange zigweyo. Zange zigweyo. Oja kwa ambala ke suti. Mm. Na kuwe miranga. Owe. Kati uluwa ilo mkwano wange mainja wali. So. Nchika mpa. Chika tufunina mba antu panu. Katina mba nopine mitubabita gendaba people power. Hey. Choku higa chitu inofuna mba antu panu. Mm. Teno Uganda yukula akulana. Ateba antubate gira nyo. Ateba antubate gira. Baivu, baize, baasomye. Mm. Babu use. Babu use. Kati olwa elaba people power. Boba akutege denti. Ono elabu anajia. Agenda kudeno. Lulia imba bize. Muga vumeti ne mwita ne mwa senti. Mm. Kati. Agenda kuyimba biwo kati. Bita andi se kati duliya imba bizemu kati webiri mm. era bamuyite bademba muwesente era ajja kutuwayo a bye so ne second inga people power okumulemeso mwemba okumulemeso okumwemba bulane wanku badde okay chokanchireke nayinga kusaidi eyo kati ndi kucha people power yo muyo yo still ne mwana mulezo ono mkwano go bigi ya yeah na iya vudeyo kwa una wali mumbela yemu. Naam. Bigi alivanyolo kwe jana tugama tismanyaba anje milioni bipidi nsambu. Mm. Ibazi mumba. Mm. Na jana wakubwa mulanga o. Bansa suri nebigana. Ya gamendi haa. Katimpuri lense ganyi. Njaka lanzile ya wabobi weni. Ila nasaba deon people power. Bamu kilize. Ne na mula biye kao nga chitapa ni changecho chikaba. Dine na hira ngu mula ba. Owai. Babantu nobe eto ndira. Anti ita. Njako eto ndira. Atele uchina chista nyuse. Akati yeyo ano gundi oyo big eye amanye abantu bonna abayingira ebyobufuzi ebyobufuzi is a business byakufuna kufuna abanonera kufuna ogumogende we yambule aha kati omuntu ebyobufuzi musebe nyatugaba birimu okulimba birimu okwaliza te birina mazima bobera ngo yingide ebyobufuzi nga abantu bo okukuwa akalulu ogenda otuka awali omugati weguli kina kyetagisa kujja mu mpale nabana bone baba kulaba bufuza jamu empale ya insonga lwachi nsinzira ku mukutu kwa Uganda lifestyle ne mbagamba abantu mwenna temwesiga bannabya bufuzi ne baba mutabani oba mwana oba mukachala okasta yingire ebyo bufuzi tandiko muda utinga tomwesiga tomwe tomwe basinga ko munabya bufuzi akutunda yo kati olwalero mutunulira omusajja big eye big eye yali badasano okuvayo na agamba ate achusa ingi adde mu people power hati yata gede tembele tapuse. Naga kangeneno, ama dosanga banansu nyo. Wa! Ayagalecho, people power, yesoboro kukola, kinoche ya kole lagundi ono, muimbi oyo, mulala yani webali yungaba kaba. Ono, mungundi oyo, webali, bala mbuwe, ya tuwala. King Michael. Ya King Michael. Ne King Michael, amalo kukaba, baby, wakati movement, tufude muntu, jida bita banayo, tujega, ino jega, na wololo yae. Mbamu zayo. Niba mutwala ni mamu waka sente. Kati nono, chabala. Anaka funayo. Taja kabala yu kubanga. Taina value, chazi towa mu movement. Tote gira big yae. Hatalina. Osoka newebuza mwini. Choka taiza kwe tade, umuagizo chitundu. Mama wa big yae, abira wali simanyi mutundu, simanyi wa. Baliko futi anakwana. Nchi wolida. Taina wali mira big eye ngabo walaba gundi ono ntiyatwala na abalage nimiro yenda abalage bannange nyina kitegeza government inache mwetaga mumbe yensigo olwalero King Mike ayimirirawo ne big eye ayimirirawo amasimbe ko kumugongo olabe big eye ajja kuchuke mabega bwati bwana bwati wali mwagize nomu bwana abaliko abantu abanja ajja kutuke bweru nga wali ye mabega zani brown yani ono mchala Donizera. Bwana banga akwati bwa chance big eye. Aja kuchuka na beganga waliyo Donizera. Ekita soboka. Waleta mwagali dadada. Ekita soboka. Na yenga atela ini ya big King Mike onge komeri. Kakati King Mike ne big eye toba gira gira nya. Soka ni big eye bine biyali mu yafe mkuto uonzi zao. Akirize na kakato no kafu no bake yafu no bake alinao. Ya gamba watu wajia mwuso nyua.
Babu ntuvanyivu nyo. Era ne choche wakoze ate wayongedde kwesula mukanya kafuti runana. Kina katono ko badogendo kufuna to chakafunye. Kakati era lera logagwe. Ali kumpera waguru. Ali ya kulaba tanna sambugo buli wodda kulaba ali kaline elisimanyi wakaza uso wa mapera. Atu akulaba bwati buli wodda tanna sambugo. Luka misindo je kusomere dwa. Ate kirenzi gwe. Wageza anga kuluri, okujanga ni kusomera kudu. Na yao kufale wa mikono jange. Ochavo na wana nyoja kubanga Gulesi Kani. Na magamba Gulesi Kani, watali dawange wanukola duwe msonyi wa. Ya genze na nali mbele mwote. Aja kubona wana, antu mula bebi ya mtu useko. Ya genze na nali mbele, mbele taina na sere jisasura, andu se. Era, Gulesi Kani yonajoli. Vobango laba katambika. Kali kukuli mbele ya seka. Ndi musajia msomi waduwa chowera bide. Bana abamfu butula. Na wabu wajia kukiriza ruwampa kati dala nina chendi. Gulesi Kani jangwe waka. Gule kilo zo mchere bili. Ne kilo ye nyamemu. Oje kusomele duwe kusonyua. Ebikoli mabive. Oje ofune waneduwa ofumbo mchere ugo. Ne nyama obigabira walode bange wana bababa ze. Nze duwa mberenga kusonyo deyote. Nenda kazo mwadi. Lioka jangu koma wano. Gula kulezo mchere biri, kilo ye nyamemu, oje wange wano, obifumbe, ze kusomele duwa, bimalo kuja, obigabira abalwade wanga baba bakunganya wano, odeyo ya gala watali echo, oja kuchirava. Naene bigi ai, we sorting. Tuliku lifestyle.